Nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde oba ulcers, pressure, sukaali, kosana wayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamulimu kulimu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja
bansindi kanja ke noba mitala wa mayanja lijja kubanga libera delivered wenyine wenyine woli wulijja okubanga likutukira ko dala bali mugwange lya Uganda namwe osobola kujja ku office zaffe obokuba ku 0 7 0 8 5 2 eddagali ne lisobola okubanga likutuka ko bulungi nnyo ato likozese mwattu obulambu ebugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi sente ekula mulamu tereza obulambo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneyo nze Sega wa Murishid mbaniriza okujja okujjanjabibwa.